kubanga mugoberera mwebale kubanga mubereje mbera mwasuze mutya muri mutya mujebale koje mutusa kengalo nze salina sifu ndine mutebi mahadi nsonga tukwasaganya za maulidi walwo muna maulide muna fomu alimukulajana agamba yatulugunziwa police ononga ye Gabriel Bole eranti nesonga zo musege zeta tacha sola zikwasaganya tacha sola kwasaganya mucharawe olwoku tulugunziwa police nokuyisibwa obubi bina bijide mukasera nga muna maulide kasirie bwatyo alimukujanjabibwa omvuko no Ashraf Kasirye alimukujanjabibwa tambulira ku Bob Wine ngembera isi nungi oluvannyuma okuba nti yatusiddwako ekiwundu ekinene ku liiso lye erya kkono era yavuddemu omusaayi mungi nnyo era bannamawulire ntegedde kkooti bayisizza bayisazeemu akajegere bagambye nti tebagenda kuddamu kwasaganya press conferences za byakwerinda ezokuli magye prison kusate mpozi ne poliisi paka ebaneetereza ne batuwa n'eddembe lyaffe embeera eri ku bannamawulire si nungi Mahad nadala in fact abagenda maso nokavalinga ensonga za bulaba abada be na maulira omu abale bakiti bale bula ko talista talista yina ku muza majuri ga ingira Kampala ga Museve basi na video ga mu abane iki ko bibi so nako lubira obuli mwaka mu January sine meeting that victory yonga ba over topping robot ana iki ko chabyonna sibyo yinyima na maulire kino chali wokko nyasi chotene bobe nyinya amune bya mulu wochitegera simu kupyo ichambye musembe yokubanga afuga abantu benoza ndi amba singo mungi bamko bwebwavu ya wetaga sente uli ajja kavalinge tuje tuja chitegera ko comrade mwa chimsa je wanga ageze na akavalinga kumbe yali de chitegera babi tesa neruli nade bobe nyine besanga bakavalinga bashiru azate bashiru yali president naje na agamba ina kavalinga tuja mu disqualifying ngalinga bashiru ashimeta sa qualify tusagira muntu nasibwa yusisi wachitegera so kino fahalo mu biba gendo chikola chigande yimu kuiponiza musajja abafuga si yasoka na yavuwa zensi yabantu bona pozi ngoli mungu munyo nasoka kutengulwa sendi abachi kola koko era waluwe mwega kaonga bo yogedde naye polisi yavane yitonda bavane betu nga kanga yagendo kwetu nda wata yasoka baringa ntiba naye chintu chino badja ne bangamo na izigende ne nechilala echilika bwa namuli baso chitesanga bo but media houses abamu basingo mujibatia for their businesses so baba tuchagala ngafa bali ba practitioners abachirimu but your boss ya arwozaji watch tegera kitegera baba abivuddemu street baba na government abantu bazaga kwa ula police na government ya Museveni police ya government ya Museveni bali bafisa bali bazafisa bitongole byanja ruachi eva ifevali ya government imuguyinza so utaka bali ga police amba boss bachiranga wala na government ngaiye wacha tegera nagamba kwa ibisi yangu jite kama chiko sasa na jambo hizo ba bichi so wachi bob musoro chite sa no mtu ne kumali na yeye comrade ninga mute sa tutuja genda bosi na gari story ndiko nashi ndia gara so na mute bagamba nti baina bitongole bibatwala na dala echa media council chabade tsale nyo mukuvayo kulambika bane mufune bipalati temgena kavalinga kulonda ngatumina bipalati era abamu abasinga sijagamba abamu abagendo kavalinga okulonda ne babifuna ne bagamba nti baina ipalati ne neti biba tukoga bawandisibwa mu mbere okuba nti baina okavalinga okulonda na ye bya katiba yamba bagenda maso nokubwa nokulugunzwa nokuganibwa okwati baina okwata songa ate bawe bolukusa olukolecha actually ne bato wali bado already mna mauli ya nolukusa constitution mwedembe iyo kwata binabi akola ki yabagadde kujjako ewali restricted na ye kakati bagamba nti cheke bitonge bino byafuka byabantu sechi nomu tebifudde yoku chiche binakola mu bulambu lufuwaje kucha byonna what I to facing a reality kona mauli yewe most people are going to feel no chitegera oja fra protection itini nyo kubaje okolera ino njogera mazimba yesonya ujaza mwe sonya kinabishi saka abina fuya tena chija kukolera sanga chomwe mugwa fije ku imagine single bela dead density chimanyi osavinga abantu nga bayitirivu oshitegera ana yakote omvuka wamanyi akopwe de one ezuke de singa manyi mukampara one ndiba kopeti kifuya shira na ye saka abantu jam protecting ne bayi bimu yebe manyi afro buzibu ku mulimu ngatafuna nga yade kujja nja bibwa yade kola chi ninga te kya kola mu missing story ya manyi ngeyo to abakudi bagamba story ya fuya shira wajuti bango story bwechi
So even if you get the saga bin of your mobachi, the state to the change of Garakacha Media Council. See, see, you never know you got here. Government, you know, because I got to come up, but the police didn't go about to. I will place the government to about to get it to get a population. The following day, the population. So if you saw Kuangaram. Wasi nyaba maji bagambi ryo kwata maji akuba abantu okyogera tudine bakube mbali banamukyogera mbali bakube tolo so banamulira bamu abafunye obuzibu kwa badde ko ali mivule wen TV ne Dembe FM kwa badde ko Daniel Rutaya ono wa NBS na balala na Ashraf Katono yakubiddwa obubyenyo Ashraf Kasirye na ye mumbere yo bano bagamba nti ekituufu kiri nti woba okavalinga opposition naawe kyabika ofuuka opposition kwegamba nti tolina kavalinga wokavalinga opposition oba ofuuse opposition wokavalinga NRM olwoba ofuuse munnamawulire kyaza nti wotakavalinga NRM n'okavalinga eby'opposition olwoba ofuuse opposition nti kino kirayika kyekibaviddeko kubanga batuuse okubanga batulugunyizibwa n'okubanga eddembe lyabwe libaggiddwako ono Gabriel Bule omusajja watu agamba tacha aswana nsonga ziza singaga ino mchala muto nene kubuko bakimanyi kubanga government yakola ki yamutira amaka so kati baga mati lwaki batulubinzwa nyo ndaba covering opposition side ngayo tiyetero kugamba nunga asinja marangu amanyi ondo video kirya linganga abali mugenda sire baliko sitegede ngoma nyi bafuka Uganda bani sabu majanga baba bavudde kimbija terera yazonga zinga bichaliko media brutality bichebi kabisuria because bena yabakola muziki za ate abanamuli babi exposing watch tegeye uzaje ogenda ku press conference ya police nga bena yabogera ku babi bakote obate otokubidwa nyo kavalinga nayo chinga bena watu bakubimbo tubagalo bikwati sente imbyo tunyumya mbunyumya watch tegeye so cheri gwe kwebirira mukunda ku buli wanyiwa awakota so bani ninge byongamba fanya media kaso yogedde. Some things will get good on seven years Africa. They can't change our story. NBA at Africa. Okay. Sikumala mumaji ni wanu wakomedi wano. Ni wanu wakese mufiro di. Kwa katunda na NCU. Bana iba na mauli de. Nisonga zino. Chemanyi nti. Waluo amateka agaba funga na agaba tuwala. Chemanyi ati temusu wakutuwa ila amateka mungalu. Mulwanire dembe ya mwe. Mumbele singo kubenunji. Tuchimanyi nti naba abagamenya oba ababayiso bubi nabo bantu ate basobola okutegeera embeera so katusabe hamone wakati wabannamawulire kusana abakuuma ddembe waleme kuba okuddamu bintu ate bifaananga ebyo kubanga eggwanga liba teriina gyeriraga bannamawulire bantu ate baba ku mirimu gyabwe nga namwe nguba kujyammwe so muwangane ebitiibwa ku mirimu gyammwe mwebale kubanga mugoberera nze Salina Sifu ndine Mutebi Mahali.